Weewaawo kakati omukyala ono ow'e Burundi, omukyala ono agamba nti yaloose ng'agenda okwegatta ne muganda we, naye muganda we bamaama baaluganda era teyakomye okwo n'agamba nti yaloose agenda okwegatta n'akasajja nga kampi nnyo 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 nnyo, naye muganda we bwe yazze n'abagaana ng'alwana abagaane, abuuza bitegeeza ki? Akati ekitundutundu ky'okuloota nga ogenda okwegatta ne muganda wo naye nga muganda wo yafa, ekitundutundu ekyo tukirabiramu obwannambi ne Walumbe obwa mwannyina omu. Walumbe y'ani? Walumbe gwe tuyita Kabaka Bulamu. Walumbe kitundutundu kya kye twandiyise akatuntundu mwakkira mu bwa Ssebunnya oba Ssengalamidde oba mu bw'omufu oba mu bwa Kinenennyumba. Akatuntundu ako muganda wange yafa oba mwannyinaze eyafa nga mulenzi, eyafa tulabiramu ekitundu kya Kabaka Bulamu mu bwa Ssengalamidde mu bw'omufu. Oyo yabadde Kabaka Bulamu ajjira mu bwa mwannyoko mwannyina omu kubanga maama ye Nnambi mukyala, mwannyina ye Kabaka Bulamu. Ekitundu ekyo kya mwannyina omu. Akati nsuubira oba otegedde nti Kabaka akubanja ajja nga balo, kyokka mu kujja nga balo ate azze nga mwannyoko, ke katundu ka mwannyina omu Nnambi ne Walumbe. Lubaale bw'atuuka mu ssa eryo ng'oloota ogenda kwegatta ne mwannyoko, lubaale oyo aba musobu era lubaale oyo oba tosobola mmutereeza butereeza. Ne bw'olabikirwako emisambu oba emizimu n'oteekerera ebyajo, era lubaale oyo tatereera. Ne bwe bakukolako ne bakunaaza ebyoga ebyenkana eggulu, ne bw'oteekawo ebintu bya lubaale era lubaale oyo tatereera. Lubaale oyo amalako emirembe era owunzika oli munaku, kubanga lubaale oyo abaamu ekitundu kya kaggwa ensonyi, kubanga singa bakusanga nga weegatta ne mwannyoko bagayita mawemuukirano, mawano, busobe. Ki ekiri mu lubaale wammwe? Ekiri mu lubaale wammwe atuddemu amawemuukirano era lubaale oyo aba tayinza kutereera okuggyako ng'otambudde n'ogenda mu mbiri oba mu nsozi, awo osobola okuggyamu amawemuukirano ago. Amawemuukirano ago tebagakolako era tebagalagula, era amawemuukirano ago galeetera lubaale okuba nga takyalina buyinza, era ekintu ekiyitibwa lubaale kiba ku bbali oba empewo ziba ku bbali oba otambula na busobe. Mu kika kyammwe muba mutambulira mu nsobi era buli mwana azaalibwa aba mu nsobi. Noolwekyo olina okutambuza ensonga ezo, batambuza ntambuze okuziggya mu bwakaggw'ensonyi okuzizza mu butereevu bwazo. Akasajja akampi ke waloose ng'ogenda okwegatta nako muganda wo ng'alwana okubagaana, ekitundutundu ekyo kye kimu n'ekitundu ekisoose. Ekitundu ekyo kiba kitudde mu bwa Muwanga, okitegedde? Bwa Muwanga. Muwanga yaggiddemu akasajja ako akampi era nga Muwanga akubanja ensonga ze, era nga Muwanga akubanja okutuukiriza ensonga za Kabaka Bulamu. Olwo nno lutabaalo lulamba era ng'olitabaala n'osobola okuzuula kiki ekiri mu lubaale. Si malogo, wabula lubaale oyo alimu obusobe era kijja kuba kizibu mu bulamu bwo okufuna ekyo ky'oyagala oba kufumbirwa oba mirimu. Essaawa eno osobola okuba n'omulimu gw'okola naye be bammwe be tugamba nti ensi yamwefuulira. Ensi ejja kukwefuulira lumu Buli kimu kijja kwefuula, olabe luli eyakwatanga ssente, oba luli eyafunanga akwagala, oba luli eyalowoozanga ku kintu n'okyetuusaako nga kati tekikyasoboka. Lubaale oyo wakutambulira, lubaale oyo wakuyirawo mubiri, lubaale oyo wakweresa by'oliko, era lubaale oyo wabugumiikiriza, era lubaale oyo atwala ebbanga ddeneko okumutereeza. Lubaale oyo tatereezebwa bino nti nnaku 2 nnaku 4 ojja kutereera, oba ke nkukoleko kino enkya ojja kufuna emirembe. Awo babeera bakulimbye. Lubaale oyo wabugumiikiriza, lubaale oyo wakwerekereza by'oliko, n'obonyaabonya obulamu obusooka, obulamu obw'omu maaso ne bulyoka bukunyumira. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.